Kala nsheroti ebibye birungi sibirungi emipiri ebire ejomulingano nga bakuba mukube. Gabakuba mukube baka ya mulumba ku Stadio Santiago Bernabeu ne mukwata nya nya. Na bana abajega AS Milan ku AS Milan ya sisoni eno. Sieri. Sieri Rafael yao na ya mauli ya gakoze jonga apiri pia bana ba Madrid. Baba kutene baba kuba satuemu. AS Milan yakubye Real Madrid satuemu wa kwa Stadio Santiago Bernabeu. Agave ogaga mati. Amangu dalanga AS Milan ya kabakuba baiti deo luchiko lwe mbagirao ni basinka na karanshi yote ya wagaga bati mweno. Bakungu baiti deo anshi yote awa nyonyole. Rwaki timu ya abu bakuba nkube. Bintu sibirungi sibirungi anshi yote bali mkwata kunkona. Omutende Ruben Amorim mbotali na buzibu na charo na dokoma omu maniyo. Okay, wali kubya Karansheroti bagala kuleta za Alonso lano. Ngo bagala okweta atereze bisobye ko Karansheroti bamukwatira ku nkona bagenda kuleta za Alonso. Manyine ya za Alonso byabali bakosene kati bimusobedde. Bamukutenya jjo. Yeju salwachi yagenda mu Liverpool kakati ya mukutenya. Kati Karansheroti bali mukwato ku nkona. Mbu bayinza okumuwa omwaganya n'atendeka paka ku nkomera sisoni ena Ansheroti ne bali okabaleeta za Alonso Olano n'atereeza ebiganye mu ttiimu eno nkugambye mbu Ruben Amorim mbu mwetegefu tomanyi okomyawo Ronaldo senga Ronaldo abayagadde okomawo okuba Manyo ayinza okumuwa omwaganya mawulira marungi agavako wali mu timu ya Manchester United wati omuzibis Leniyoro azemo kubanga atendekebwa awolekedde tomanya ayinza okubanga mubanga sidene addamu okubanga akubira timu ya Manchester United yafuna obune nga bali eyo mu America bali basamba timu ya Arsenal ne Manchester City bagiragide ebenge esasula omusaala gw'omusajja ole ya Benjamin Mende gubatasasulanga sente ze kasita bamugulako emisango egy'okubanga yakakanga abakyala omukwano bweto Manchester ne gano tetujja kudda mumusasula kati koti Benjamin Mende omusango aguwangude dogo aguwangu de nebalagira Manchester City sasule sente z'omusalagozi yali eganya okumusasula. Okay, klabu ya Al Hilal e Saudi eyagala kutwala Mohamed Salah. Mohamed Salah tannaba kuzandagani okujja kakati bamwetaaga abasajja ba klabu ya Al Hilal. Senganda bagenze yali egatta ku basaminga Joao Cancelo, Brendan Rodgers, aba Neymar bakubira mutime ba Alexander Mitrovic, kale Mohamed Salah Mohamed Mahrous Gale, a klabu ya Al Hilal mwagala eggwanga la Trinidad and Tobago, balangiriddwa omutendesi omujja musajja Dwight Yorke ye mutendesi wa timye kwangela Trinidad and Tobago ono yenyine musajja mu Trinidad and Tobago abwatu azembigere ba Derek King abadatin katimye kwangela Trinidad and Tobago muli mukuba muade gwa kulabanga Trinidad and Tobago akitwala mu World Cup ya 2022 abiri mukak egenda okubera make kiko ejamane SA ajegenda okubera jukira nti ali captain wa timye kwangela Trinidad and Tobago bo bali basaba mu World Cup yali mu kwangela ejamane mwaka gwa 2022 gwa muno nugoka gwa bali bakise yoke kati Dwight Yorke Dwight Ever Shireyok miaka 5 mwesatu yazaliwa mu kibuga Canaan mu gwanga lya Trinidad and Tobago yaliko omutemi mwa Aston Villa Man Blackburn Manchester Podcast NFC ne Sunderland yakubira ko timu gwanga lya Trinidad and Tobago Dwight Yorke kati mutendesi wa timu gwanga lya Trinidad and Tobago omuja to mutendesi wa Norway timu gwanga lya Stel Solbakken agambye muninde ko ku weekend wenjo salirao oba Martin Odegaard na mwita ku timu gwanga lya Norway genda okuzanya Slovenia ne Kazakhstan omutendesi aganti afusaje ali fit ne bagenda naye eitala ba Arsenal to bamunyo bana asambo batage na kwanga sana ngenengo mutendesi agame ntiki ku weekend wagendo salo banda mta kutimia gwanga lya Norway ajali afunide obovone ok na gaga bakeyo gagamba na gaga bake bagali mbayeni mini Alexander Pavlovic ne azemo kuduka duka mukombanga sina agenda kuda mukwira timabani milik.